Ensasa gekodde mu kabuga ka Kyatega mu disitulikiti ya Kyegeegwa abatuuze bakedde nga munnaye bamusolidde essanduuko y'abafeeyo omwana omuto ku mulyango ng'onaakola gwa kukanika pikipiki abamu ku beerabiddeko okubadde Shira ne Wamanya boogedde nti nsa gye bakeereddemu. Aluba munju omusizo wange ayigula alukuza kusiika muhogo atareeba akashanduuki kanonaanye kuza kureebayo tugwerwa kagwe tureeba kali akashanduuki tateekateeka ngu harimu nk'omutungu gw'omwana abakulembeze okubadde Patrick Mugenyi Ssentebe ey'okubiri bategeeza nga makanika bw'abadde yakwasa omukyalo ow'okubiri gw'abeera naye mu kibuga ng'omukyalo omukulu yamuleka mu kyalo ekyakato. Kabino yebeereddewo nga makanika n'omugole we ategerekesa okuba nti ali lubuto tebaasuzeewo ng'abakulembeze bagamba nti amwano gano tebagala ba nkonga Jackson Bagonza bw'annyonnyola. Abesanduka mulyango so nanye naita ni Mondera Speed nasanga nga baagisu kumaisa polisi tukalulikira musanduko. Abatuuze bakubaganya empawa ku kibadde mu ssanduuko nga nabamu balowooza nti muli mu mulambo ate abandi tikandi bakavangata. Omuguru ntekereza kwaita okutubaire ntekereza ntubaire ntekereza harimu omwana omwana muto kuba ku ssanduuko kabenkaisa naku omwana muto. Poliisi ezina esaanukula ssanduuko eno ebadde enkalu era bw'etyo n'etwalibwa. Abantu bamazire kwetegereza kipi kyona ekiroho twasanga poliisi kwaza omupatalimabe. Richard Musinguzi nannyini ennyumba eno ategeeza ng'ekikolwa kino bwe kiri eky'obukunguzi nga wakuleeta abasaba basabira ennyumba ye kubanga ne makanika ono agipangisa abadde ateekateeka kugisengukamu. Ninja kuleeta abasabiro nseseona amaizi g'omukisa eky'omukisa omurungi essanduuko tebaire mu kantu kona mbunda tiina nti hariho kintu kino na kino. Philip Mulangira yakusakidde gulo eno ku Rabukedde TV.